Sabiti ewedde twakulaga essukulumu ng'abazadde balumba essomero lya PPM Girls School e Jinja oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti amyuka omukulu w'essomero akola n'abaana be basomesa omukwano ogw'ebikukujju. Ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naggulu, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nga bwe baabakanirawo n'okunoonyereza ku nsonga eno era waliwo omukyala gwe bakutte ateeberezebwa okubanga abadde yeesiyaga n'amyuka omukulu w'essomero ayogerwako. Omuntu yekka gwe twakafuna tulina omukyala omu abadde abeera n'oyo deputy head teacher. Baadde babeera wamu nga omukyala n'omwami nga enkola weeri mu bantu abakulembeza ebikolwa bino. So omukyala ono mu kiseera kino ali naffe ku poliisi, so tulina abakyala babiri abali mu poliisi e Jinja nga bwe tweyongerezayo okunoonyereza. Wabula Enanga ategeezezza nga ne bwe butuukidde olwaleero ng'essomero terinnavaayo na bujulizi bwonna obukakasa nti amyuka omukulu w'essomero abadde yeerigomba n'abayizi kakube okubalaga omuyizi yenna ng'alumiriza. Kiseera kino essomero erya PMM Girls Secondary Jinja terinnaba kuvaayo n'abaana abawala be balaga nti baali babasikiriza ne babatwala mu bikolwa. Obujulizi buno bwetaagibwa. Waliwo abatugambye nti omukyala ono alina akafo akalala e Bwenge gye yali atwala abawala bano, twatuuseeyo naye obujulizi tetunnaba kufuna. Wano wasabidde wabaawo omwana yenna eyali atuusiddwako ebikolwa ebitasaana okuvaayo abawo obujulizi. Oluusi abaana bayinza okuba nga beetya, naye kino kikosa ggwe ng'omwana obuwala. Bwe kiba nga kituufu baatyobola eddembe lyo ng'oli mwana musomi ku ssomero lya PMM Girls e Jinja, n'abawala abalala bannaye muvengayo. Buli lwe musirikirayo, buli lwe mulemerayo, obujulizi bubula ate abantu bano ne bamala ne bakomawo ne beeyongera okutigomya abaana ab'obuwala. Eby'omukwano gw'ebikukujju ng'obitadde ku mabbali, ekitongole kya poliisi ekivunaanyizibwa ku kulondoola emisango gy'okukabasanya abakyala ekya Sexual and Gender Based Violence ekibuli kirina emisango ebiri gye kiri mu kunoonyerezaako. Emisango gino gyekuusa ku kukabasanya abaana ab'obuwala mu masomero ekyengera mu Wakiso ne Busia, era kino kyaddiridde abamu ku baana bano okwemulugunya. Omusomesa omu gwe bayita Bale Habib myaka 28 ono abadde asomesa ku City Blessed Kindergarten wano ekyengera kyazuuliddwa oluvannyuma lw'omuwala omu okuvaayo n'amulumiriza ng'abo abadde abakabasanyanga ku ssomero lino. Mu ngeri endala tulina omufumbi w'essomero erya Madibira Primary School erisangibwa mu Busia, mu munisipaali ya Busia, eyakwatiddwa. Ono ye Erima Milton. Ono yali engeri gye yali omufumbi ng'akozesa emmere okusikiriza abaana ab'obuwala abato ng'abalimbalimba n'emmere, n'alyoka abawa ebirabo n'ekimuviirako okukabasanya abaana ab'obuwala basatu ab'emyaka 12 ku ssomero lino erya Madibira Primary School. Ebyo ng'obitadde ku mabbali, poliisi erangiridde ebikwekweto okuba mansamansa kasasiro ebireekana ebyonoona obutonde bw'ensi okwetooloola eggwanga okutandika n'ennaku z'omwezi nga lumu omwezi ogwokuna omwaka guno. Tubuzaayo ennaku 27 okutandika ebikwekweto bino ebyetooloolera ku kumansa kasasiro, okukyafuwaza ebitundu awamu n'emisango egy'okuba kerere n'okuleekaanyiza waggulu amaloboozi. Paul Mugaba yabaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.